Bwatyo mbaka wa Makindye West Allan Ssewanyana ng'akwasa basiraamu mu kitundu kya Kikira mu Palamenti etulya Idi Adduha egenda okubawo na olw'enkya. Tusobola okukagabanako fenna naddala ku lunaku lwa Idi Adduha olunaku olw'enkya. Era nga bwe kali akalombolombo nti kakusala bisolo, ebisolo twalese biramu. Era mu kennyini mumu abali wano mwe mugenda okuva abagenda okubisala ate tusobole okubigabanako mpola mpola mu buli mbeera yonna okusinziira ku busobozi bwaffe n'obusobozi bwange. Allan Ssewanyana agamba nti eno y'engeri yokka gy'asobola okwebazaamu Allah olw'okumusomosa ennyanga ekomera wamu n'abasiraamu abamusabiranga. Nsanyuse nnyo okubasinkanako nate olunaku olwaleero. Okusookera ddala nebaza Allah eyansobozesa okusobola okuva mu kkomera. Ate era ne nebaza edduwa zammwe mwenna basheeka abali wano, baaji ne bahajati n'abasiraamu mwenna abali wano, mwebale okuba nti mwansabira edduwa ezansobozesa okusobola okuva mu nkomyo gye nali. Mu bintu ebiweereddwa abasiraamu mubaddemu ente bbiri, amatooke, enkoko n'ebirala. Era abasiraamu beebazza nnyo mbaka waabwe olw'okubaddukirira mu kiseera nga kino nga n'ebbeeyi y'ebintu eri waggulu. Nga bwe biri nnyo ensangi zino tubadde n'obweraliikirivu bungi era nga tumanyi nti ayinza obutakikola naye Allah wa buyinza. Tusaba Allah mwongere, wajje mu nsawo, Allah mugaziyirizeewo ateekewo omukisa, ate naffe byatuwadde Allah tuteeremu omukisa. Gabula Idi tuli basanyufu nnyo nti omubaka waffe asobodde okukwata ku ekyo ekitono kyafuna, kuba tukimanyi tafuna kinene, naye asobodde okukwata ku ekyo ekitono kyafuna n'atuwaako naffe abasiraamu tubeere nga tufuna Idi, tweyagale abatadde batugenda gifuna mu bulungi, tubeere nga naffe tugiryanga bannaffe abalinamu obusobozi mu nsawo. Ng'abakyala Kevina Zoni katwetupaani ffe twebaza omubaka waffe si bonna kwekyo ekitono n'okusinziira ebizibu byabaddemu n'abanga naye ayewuzaako ekitono ky'alina n'addizaako abasiraamu bagenda nsanyufu. Bano batendeeza omubaka waabwe okubeera ow'enkizo n'abaddiza ng'ate kaseera mpawe kaaga ng'avudde mu nkomyo. Okutukuŋŋaanya n'atuyita ng'aba umma ng'ate ebbanga ttono nnyo abadde musiba, abadde yaakava mu kkomera, taana nakwezimba, taana nakukola ki, naye n'alowooza ku bantu be ab'omu kitundu. Tumwebaza nnyo, tumwebaliza ddala.